Wolaba mugagga atwagga nga kyeyatindika emitala kyengedde ate wolaba mugenge yeeyunetu nga kungalo kwasigalako ensajja ow'amaanyi kituufu abula waavuba namalere yabula omwalo naye gwe n'obeera wangeri ki okubeera ng'oli eyo muganda wange Sseruganda oba Naŋŋanda nga ku Uganda ennamba tolinaako kantu kakoko okuteko nti kaakano kubanga ensi Uganda tugirimu naye naawe olina okubaako newokute ti wano weewange kati nno kyekinsoboddeyo zijeyo bwenyinga nkandaggo tugwisanye bwenyinga nkandaggo era tulabe ebigambo bitambule akalaggalagga era akalannamo etooke kulukirigana n'omumizi nze Munnabusiro olunaku olwaleero nkuleetedde bannaffe ba Jevic Properties Limited nga bannaffe bano ofisi zaabwe b'ekkakkalabizo lyabwe liri ekkulu liri Nansana olwaleero basaze batutembeete batutuuse ku estate yaabwe empya tukutuku zino ploti ziri wano zasaliddwamu dda era ku bukadde 6 bwokka ogenda kusitukira mu poloti 5 ku 5 dabayo bannange kuno sikutta kulonda ekyamazima tebakubulira lw'emukokondoolatta tebakulamuliranga n'ogamba nti ate muleke banzite bakulamulira nti leka banzite magombe eribwayo obwami nti ogenda kumyuka kitaka musitukiremu omwangu yatte enswanga asanze zibuuka eno Jevic Properties Limited kyebaleetedde bannange si kya bulijjo era mugenda kuyita kuli mu butuufu mweyagale muyite kulinga mufu yawunya mugambe abasajja bannange batukoledde bulungi mugenda kukoza kubanga enju ey'omunnungi osinziraawo n'okuba ennoga akalanga ate okwesogolera kulungi n'okwomba engalo bassebo ne bannyabo njogera kuno nakulinga omukono gw'omusasi nga ne ba Jevic Properties ettaka lino liri ku kyalo ekiyitibwa Budaali kyekyalo naye ng'eggombolola Mutuba 3 Namayumba Kisonyi ndowooza mulaba olugendo lwa kumpi nnyo okuva e Kampala okutuuka wano e Namayumba ensimbi ntono nnyo z'oteekamu n'otuuka enguudo nnungi nnyo enguudo kaweerete enguudo baazikola ziteŋŋeenya okufaananako amasiira amalonde kale saagalodde eyo weeteganye nga lumonde akona kubanga n'omubisi wamumeketa jangu wano ku Jevic Properties Limited kukakabiza waffe Nansana tukulambuze ebyokulambula teweeraliikira buli kimu kigenda kubeera kuyita kuli nobutuufu genda kuba kubeendanya nga olutto w'ettulu mbazigiridde ate nga bulijjo mbagamba nti analaga ekuba asooka bennano kyokka eganya omunyatali kawombayo naye mwagale nnono jukiza nannono n'olulasanga nasawuseemu eggono nze olulasanga ezizeemu akaayo nga Luganda munyisa otaliiko kamo kale mujje kaneme kweteganya nnyo nakwogera kuno nakulinga omukono gw'omusasi